Chonaki chikara.
Dinda como wala, olwo mukaga. Ntiyo. Tukwesunza kusalira abana abalungi abekikacha fe. Mhm. Ogateko na abalongo. Abalongo sebo ema gowe nyinyo inakwefuba ko kumachamo tutu nakaongezi. Okusaba Katonda chengamba. Kakati ekisooka oze wano ngo ati tewali akukase oze wa kwagala yeta atanze kanesimide bakubire ngalo oze wano ekibuzo ekyo kubiri mutabani oze wano lwo kwagala omwana wange Nalusiba Josephine Nakuya yeze lwo kumwagala akiwenda kujukiza Ebya wandikibwa bigamba nti togabanga ng'osanyuse nnyo ate tosalangawo ng'onyize. Okusirika kya bukkiriza kyokka n'okuddamu kwesalirawo okwo. Kino kye kibuuzo ekisembayo. Mutabani. Olw'okwagala kw'olina eri muwala wange Josephine. Onkakasa mu lujjudde lw'abantu bano nti bw'omutwala ewuwo ogenda kukyusa eby'obugagga byo byonna obizze manyage. Bakubira engalako kosirise oli musajja alina eddiini kati bakuwa oluyimba luleete mwana muwala atalina ddiini aba yakkiriza ddambwe kubeera akimanya alimba webale nnyo DJ webale nnyo webale ddala kakati balamu mwana wange musooke mu mute Tata mwebale kuteka teka mikolo sebo. Gale nya mwebale kusima. Manya gafe. Charles Kabula. Wandi sebo. Bantuta Charles Kabula. Una kolusanzo otya tata. Una kolusanyo denyo kubanga na lwete gekera. Enyago. Iza mwogera kochi. Gwenga tata. Yuzi. Kye mwesi misako. Kimuulize. Ate. Bwayagala ekintu akituukiriza. Kale yatusuubiza nti ajja kukola ekintu kino era n'embeera mugumu nti kino okutuukiriza era n'akituukiriza. Wuli otya okubanga akuleetedde Emma okubeera ng'ate naye afuuka mwana wo? Ndi musanyufu nnyo kubanga mpeseza ekitiibwa. Entanda ki gy'obasibirira abaana bo gwe nga taata? Entanda gye mbasibirira kuwuliziganya. Buli omu nassaamu munne ekitiibwa kubanga omuntu bw'omussaamu ekitiibwa tewali kitagenda mumaaso. Shadi nanina nasim ngagukunda sugu kabda
nzuri gitangaza Nukuri numbu zasaza Ngora mse surumeza Be my guide Undi muli munda I want you by my side Tanku twale matweka leka